mukadde waffe John Ken Luchams the man wa mseko wakula basebo tugende mu maaso very comfortable in terms of discussion webale nnyo kuwa platform esebo tusobola okubaako kye twogera eggwanga liri mu katyabaga kanene nnyo buuza ku bantu nti balamusiza naddala abalubaga south abanfula kyendi pozi kyemba nsookeraku nslowing ejjinja limu ate nga kkulu definitely abantu balime okudistorting ekintu kya representation Parliament tesobola kubeera mu makulu ng'erimu bato bokka oba ng'erimu bakulu bokka. Parliament is a combination of forces abato n'abakulu n'abo mu makkati awo ne bakola combination eri balanced yamba mu kuteeseza eggwanga lyabwe. Kubanga bw'ogamba nti otutte bato bayinza okukaddiwa lumu obeera mu bbanga nga bwe kyali mu second world war mu Japan nti abasajja babayiganya nnyo eventually by demographic forces ne besanga abakyala ate bebasukkiridde ku baami. That kind of democratic imbalance may not augur very well in modern society. Okay. Yeah. Nkwaniriza nnyo nabirane nkwagaliza omwaka omujja sakono kulisa omukadde Conservative Party yetyanga abantu tebakyajiwulira nyamanyi gajibwa sikujiwulira kasita tubanga fe abamu kubasimba ababaka mu Uganda yonna tokiyita ekyokuzanya kulwaninga ekibiina ky'ebyobufuzi kyamu ne twenyumiriza nti twatandikibwawo bamayanja nkangi nsambu mu mwaka gwa 1998 tukyaliwo steadily as a political party. Musimbi w'abantu bamekanga sipi bawere 10 ku bifo byonna byonna. Okay, ku parliamentary ku mutadde focus. All right. Mwe mulina abamu abesimbawo by mistake nga independent olwokuba nti secretary general bati yabatuukirira mangu ayinga basipi. Okay. Ndiwe ne tusimbawo ku level y'aba chairpersons LC3 netusimbawo ne ba councillors. Yeah. Okay. Mugana wange dindo wa server sokola mseko bakulaba nawe tugende mu maaso sebo. Gano mazima kumpi kati lyafuuka linnya lyange. Era abatulaba mwenna naddala abassa obwesigwa mu mukutu guno naddala TV eno emisawo ne mugamba nti tukole paka okutuusa Mukama Katonda lwalikkiriza nti bye tukola byebyo ebiyamba eggwanga lino. Mwaka 2020 tegubadde mwangu gubaddemu ebigusomooza bingi era ebireesenga kumpi eggwanga lyaffe nandikozesezza ekigambo kino wewaawo kisoundinga bulala naye mu ngeri emu oba endala tulinga abasigadde nga amatongo kubanga gye tulaga ne gye tuva tebitegerekeka bulungi biringa mpale z'abasajja bano be bayita abasebeni nyimpi si nyimpi mpanvu si mpanvu byangu si byangu ebitutiisa bingi abatukulembera batutiisizza nnyo ne be bakulembera ne batya nnyo kugane ntera okwogera ekigambo kino abamu ne balowooza kyakusaaga nenze nabaga nti ne gye tugenda mu maaso eyo ojja kulaba nga n'enkoko bagigaana okookolima olw'ekisunsu ekimyofu kyeyambadde ku mutwe nga balowooza kiriko omuliro egenda kutwokya. So mbagaliza omwaka omujja 2021 tutunule enkaliriza ng'enkoko ebiika wali omusota nti wosumagiriramu omanya 2021 naye ayinza otukola nga 2020 bwe yatukoze naye nga nkakasa nga abamawulire naddala okuva mu kitongole kyange gyemva ekyagano mazima mbasaba tubeere bagumu ebitusomooza bingi naye ate ffe tulina okuyimirirawo ku eggwanga yadde abamu batukuba bakola ki ate bwe bamala otukuba ekisesa nti ate ne batuyita bajje batunyonyola ebyo bye batukubidde ate bannaffe beera ne bagendayo naye katwesabire olw'embeera eri mu ggwanga byali bibadde watera independent investigative of course Kanjitenga na bureau actually it's such a very independent
organization ekola kunoonyeza nabiki naye era munamole munaffe era kyakolera ddala muganda Grace Bukenya nkwaniza nnyo sebusebuka olamuze kubakulaba tugenda mu maaso naffe Uganda mwenna gyemuli abatulaba ku TV y'eggwanga Nakusa TV mbalamusizza nnyo mbakulisizza omwaka okutabadde mwangu okubaddemu amataba okubaddemu ettaka okuyinguka okubaddemu ekirwadde ssemalwadde okubaddemu enzige okubaddemu n'ensi oba okubadde okukyasize ennyo kibayita ekyokwavu era kumutwa mukisa gwe gumu nekutwala nnyo okusaasira famire ya Zebra Senyange mukwano gwaffe nnyo yakubiddwa naku bbiri emabega bannaffe tubasaasidde nnyo ne famire ya Nalongo Ntege emutundu awo ekisigula bannange mwenna mugume Katonda yatuwa era yatujjako wewawo ye muganda Grace Bukenya nesobola kubeera nga atera nange nyongera okungubagiza famire zaabo abafiiriddwako abaabwe okutandika ddala gye twatandikira omwaka 2020 bangi nnyo bannabyabufuzi abagenzi oba COVID-19 bannayuganda bannya abagenzi oba COVID-19 zakuba innocent Ugandans abakubiddwa amasasi ab'ebyokwerinda mu ngeri essaawa eno n'abakubeera nga tutegeera teri alipoota yonna ekakasa abantu abakubibwa amasasi mu ba LDU mu lockdown tetunafuna alipoota yonna kuva mu byakwerinda nti waliwo be bakutte abakola obubi obakozesa obubi emmundu so tukyali awo naye nyongera mu maaso okubeera nkubalira abafiiriddwako abantu baabwe ate nenzikiriza nammwe abasigaddewo nga mukyali balamu okwongera okwesabira kuba kintu kikulu nnyo Katonda bw'atakuma kibuga ne bwaba fountain ofula ne bwaba security atya expert ekyamazima kiri nti aba akuumira bwereere so twekwase omukama Katonda mu maaso wano wetulaga kantandikirewo Honorable John Kendu Chamzi osooka otuwe mu dakiika 5 omwaka gwenga bw'ogulaba bwe gukutambulidde kiki ekikoze amawulire baani abadde ba losers and winners era okutuwa general perspective mu nsonga ezo za COVID-19 nga bibadde n'omwaka gwonna generalize general perspective webali umpadde ntono naye njagezaako certificate kabi nnyo okufuna kawumpuli wa COVID-19 bannabyabufuzi ab'okuntiko ne bamukozesa ku distortinga facts eziri ku ground olw'okuba baagala survival kubeerawo mmere ya leero n'ekirala ate nga nakyo kituufu nnyo kirimu ensonga 3 nsonga esooka egamba nti ekiyitibwa democracy mu nsi yonna kikulirwa ekintu kye bayita the right to vote okulonda omuntu okusalawo omuntu ayitibwa omulonzi abeeramu ne sector 2 right to choose naye bw'abanga era achuzinga abeera mu state abeera mu state gye bayita ya self determination toyina kuntiisa kunimbalimba kumbuzaabuza nga ngenda okusula akalulu kange kyannaku nnyo okulaba nti mu kulonda kwonna kwe tutaddewo okulonda okusinza okuteeka abantu ku bunkenke kwe kulonda okwa 2021 olw'ensonga nti bw'oyogera ku kigambo kye bayita the right to vote otwaliramu a free fair credible election. Ulidde sir? Yes sir.
n'olwekyo tosobola kwogera ku kulonda nga toyogedde ku kye bayita freedom of assembly, freedom of speech, freedom of thought, freedom of speech. Mpulira ennaku empitirivu nga yonna netolde mu mubiri gwange omuntu okutugamba nti mu district 15 tuwajja kuba ku campaign zikubwa ng'olina elections eri pending oba ng'atuze omuntu omulamu kuba sisobola genda kuba kalulu nonde nga kyenonda sikitegedde bwe manga ze nanyini buyinza power belongs to the people mbeera n'entitlement okulonda mu ngeri etegerekeka si kulondera mu kizikiza awo weneeraliikiridde ne ŋŋamba nti bannange nze nja John Kennedy Chams record yange eri clear ndi omu ku abo abadde balwanirira constitutional rule mu parliament ya Uganda from the top to the bottom. From the top to the bottom. Obanga ekyo kituufu banyabo ne bassebo tugenda mu kulonda ki nga tuli mu kizikiza wetwogerera kaakati district eze 16 temuli campaign wetwogerera kaakati bwe tubanga tugenda kulonda nga 14 January abesimbyewo 99% ng'ogyeko President Museveni bajja kubati banna bakuyita mu districts atano 50% of 146. Ab'obuyinza kye batugamba nti basalawo okubeera nga batangira abantu mu maaso COVID-19 si batuufu. Tuyinaawo kiwandiiko kigamba nti bwe tunaafunanga COVID-19 nga constitution tugisuula wabbali. President bw'aba yalangira state of the emergency kubeerawo toyina excuse egaana bantu kukola minimal campaign kubanga Ministry of Health ne Electoral Commission byamala kutuula ne bisalawo nti obanga tulangiridde state of emergency katuteekawo minimal guidelines ezisobozesa abantu relatively kubanga bakuba ku campaigns ezinaabanga zitutuusa ku kulonda ekyo tekisobose. So ngamba bwenti Speaker Kadaga Rebecca the right honorable. Yes, right honorable. Newe muita high excellence. Obadde omutadde mu mbeera ya state of emergency. Mwanyina ffe Rebecca Kadaga right honorable talina explanation yonna gy'asobola kuwa ng'akimanyi bulungi nti parliament eno government eno eriko ekoma mu May nga 12 this year. Talina excuse gyonna gy'ayinza kutuwa nti tasobola kuyita bannannyini kututeeseza abamanyiddwa officially parliament kubaako kyeyogera ku ngeri abeesimbyewo gye batulugunyizibwamu n'abo abeesimbyewo gye babagaaniddwa okweexercising eddembe lyabwe n'asirika obusirisi eggwanga litudde ku nkatu. Olinga agezaako okutegeeza nti parliament is handcuffed. Exactly so. In the event nti tufuna olutalo olinga olwali e Rwanda Owekitibwa Kadaga aliyekweka luddawa. Lwaki Owekitibwa Kadaga atulaga nti atya President Museveni ng'alina territory y'obuyinza emukkiriza okukonveninga parliament ebeeko kyeyogera? Lwaki tufanga emmese oba ebyennyanja nga abatuteeseza sibasobola kwogera olw'okuba batya President Museveni akola nga sitalini? Bino si byakusaaga, tibyagala kusaagiramu. Obanga ddala tulina parliament ng'ate ekoma mu May, twali nsonga lwaki twabaawo kyogerwa parliament. Ekyo bwe kiba nga tekisoboka okozesa eky'emyaka 3 njagala nga munnamateeka okukiruling out. That is totally out of order era unconstitutional. Emyaka 3 oba oyingidde territory ya myaka 8 oba wetagenda mu referendum. Nolwekyo bwabawo emergency intervention gy'oyagala okukola wandibadde okyalira article 110 10 article 7 clause 4 ebya constitution. Awo oba osobola bulungi nnyo okulangira state of emergency ate era state of emergency eyo nekusobozesa through parliament okulangira okwongeza emyezi 6. Naye tulinganga ababuutikirwa omuzira
tetusobola kwogera tetusobola kwenyenya olwa President Museveni. No, we must talk out because we have parliament which is supposed to speak for us. Ekiwa kibanga tikisobose bwami wamala nkwebaza okumpita bantu bangi nnyo batya n'okumpita ebyo ebigambo byange naye njagala okwebaza kubanga intervention kintu kikulu. Singa bagamba nti singa Bufaransa ne UN byakola intervention nga Habyarimana tibannaba mutta, genocide yatukira okutta abantu ng'ebyennyanja yandibadde asobola okubeera avoided. Nekyenjogera olwaleero kikulu nnyo nti singa tuwabaawo intervention ekolebwa amangu Uganda may go genocidal. So okanya buterevu n'owekitiibwa Dani Mulika nti obuzibu bwaffe we tuli waneeno bwa ssemateeka. Yes. So intervention endala era mu constitution yandibadde ekolebwa nga bino bye mention nze mbitadde wabbali tuyina kye bayita constitutional court. Article 137 sub article 1 egamba bwabaawo ekitabangudde eggwanga ekyagala okubuzaabuza bonna bannansi bakitegedde bulungi baddembe genda ne bagula olugi lwa constitutional court. Kati constitutional court etuyamba kinga tusulidde ogenda mu Swiss mugundi mu genocide enkya singa tutuli careful mu kifo ky'okukola application Supreme Court nekola interpretation abange mupapye nnyo move like this mutambule bwe muti one bwe genda mu bode mu maaso eyo naye ekikulu kinyalo ekirala okumanya mu nsonga simanyi gwe kyolaba ekisinze okubeera nga kibutikira omwaka 2 akabiri okuba nja kwandoza ebiti bibiri nga munamatekatera munabyabufuzi nesoke mu side y'ebyobufuzi biki ebisinze okukolera omwaka 2 in terms of politics. Tuwali kinkoledde bulungi kubanga Uganda limu mawanga gasinga okubenefiting from environmental conservation. Naye okulabira ddala nti government etunula butunuzi ng'ebibira biggwawo ate government yeyagala amasanyalaze aga hydro clean energy amangi enegajjawa nga eseteeza bibira omuli assurance ku water table ebezaawo ebiyiriro. Eyo nayo point entabudde n'obulaba president omulamba modern president ng'agenda ne Maxon Falls njagisaako dam. Dams are not necessarily good environmental and biologically. Zikendeeza fish life span ate ne zitta n'amazzi somehow. Dead waters don't last. Living waters last. So when you talk about the water formation, you need living waters. I think living waters in okubeera fed environmentally and circumstantially to uphold the lifeline of the aquatic lives, including the fisheries, the crocodiles, the hippos, etc. Ekirala ekisinze okumalamu amaanyi President Yoweri Kaguta Museveni asukumbiza ne NADS yalimbalimba abantu nti abalimi ababulijjo ate nga be majority ajja bassa ku line batandika okutambula. Kasooka ajja mbuyinza emyaka 35 tukoma kulaba kimera kye bayita coffee ne cotton ku coat of arms ya Uganda. Naye bannansi abanaku abadde badependinga ku bibala ebyo for so many years including the colonial days okuva bwe bajja ku coffee marketing board, lint marketing board tibalina assurance ku bye balima ebibatawaanya bwe bayasinziranga okwerera abaana baabwe n'okugenda ne bajjanja biba mu malwaliro. Badependinga ku speculators abagula emwanya abawala. Ono boyogera ku bibadde mu 2 byendiko kubanga 2 yeyongedde obwavu. Olwokuba you have not guaranteed the marketability of the products of ordinary people basobola okufuna sente zinababeezaawo n'abaana baabwe. Tuli mu bank tudependinga ku speculators abawala abajja ne bagula emwanyi nga bwe baagala. That practice must stop if we are going anywhere. Okay. Kanzijewo muganda wange Dindu wasaba simanyi gwo mwaka bwe kutambulidde kiki ekisinze okukolera amawulire the good the bad ne losers and winners kwaba nawe tutanyo okutuula ne tulaba the winners and the losers most especially mu side ey'ebyobufuzi ku mwaka gwetikiddwa nnyo ebyobufuzi at the end saako ne mu COVID-19. Ndowooza nja kutandika n'ekyokulabirako kino ekisooka njajju wange ekizambo nti bw'ogenda mu biriiro by'emmere bye bayita restaurant
abasajja abo abafumba emmere yaawo babeeramu n'emmere yaabwe gye beesiga nti yeesinze okuwooma era buli mu kasitoma ayingira tugeze bukenya ng'ono nga bamugamba atulinawo kapirawo k'ennyama kawooma nnyo bamusikirize mangu akagule kakole ki kagwewo kati omwaka guno nze ng'ow'amawulire bino ngenda byogera oba banantwala bantwale naye amazima amatuufu geegano yeesinze okwetikka omwaka guno n'ebitongole by'ebyokwerinda eby'enjawulo mu kutiisatiisa bannansi n'okutulugunya bannansi n'okukuba bannansi n'okutta bannansi nga tewali proper report n'emu oba explanation n'emu gye basobola kuwa ggwanga ate nga mu ssemateeka batugamba nti poliisi eriwo okukuuma mateeka n'ebiragiro kukuuma bannansi n'ebintu byabwe ne toyinza kuŋŋamba nti ne broad daylight omusajja ajja n'emmundu ng'agikutte bulungi ayambadde engoye nga zino zendimu agobererwako omusirikale akuba abantu nomala ate minisita w'ebyokwerinda novaayo n'otugamba nti abakubye abantu tetubakola ki tetubategeera poliisi yabadde eriruddawo erina otukuuma guno omwaka yeegwetise okuva lwe gwatandika paka okutuusa lwe guweddeko bawunzise bakubye bannamawulire bannaffe awatali yadde n'okuswalamu n'eddakiika n'emu muganda wange Ashirafu Musaasira era musabira gyali kabuze kati obulamu bwabukole ki abuyiweyo emagombe n'okutuusa kati tetumanyi oba naddawo n'aterera bulungi naye nga wootuukira okukuba omwana akutta obukwasa akakamera akatono bwe kati noyagala omukuba omugye mu bulamu bw'ensi bw'oba olaba nga byakola si bituufu mukwate mumusibe ki ekimukubye okitegera n'okeera ku makya n'okuba abakazi abatunda emiyembe ku nguudo emiggo nga gyoli nti balina ensobi gye bakoze ng'ate mmwe mwennyini gavumenti mwe mulemeddwa oteekawo emirimu abantu gye balina okusavayivingirako korona wano atukubye fayini ajja kukwata ekifo ekyokumwanja ekyokubiri naye ate bannabyabufuzi bakozeseza korona okutulugunya abantu ba bulijjo weebuuze ng'ogyeko ekyokututulugunya n'otukuba n'otukola buli kimu bintu byaffe ki bye bakuumye emirembe bagikumye eddiini mirembe ki gy'olabawo egiriwo essaawa ya leero tewali bw'obeera nga naawe wootudde awo wennyini oyogera otyawo omanye enkya bagenda kukuweereza kati muganda wange ono Gerard Katumba ssaawa zino bamwetaaga kubuulira bubuulizi ggwanga ti bino byebiri egindi bino byebiri egindi amasimu gaali receiving enkya n'eggulu ne bwe mbadde nzija kumpi wasoose kunkubira nanga mwana sirisitedde bulungi naawe weebereremu bamunoonya bamwagala okitegeera bwe tuba nga tuli mu nsi gye bagamba nti erimu democracy bwe mba nga kyenjogedde gwe tokikkiriza vaayo kichalenging nti awo ekyayogedde kikyamu ekituufu kyekiriwa kyekino kitaka information kana kumayo oli mutuufu nnyo omuntu bwagamba tulina emirembe oba tulina security terinawo abasirikale ba Uganda balina kubeera ku nkenke tulyoke tufune emirembe ekyo kye twanawaniriramu eruwero katutandikira kati nnyo kasooke tuveeko mulamu katonnya kusobola nkole ku nsimbi bwe tukomawo Dindu bw'asaava yongera otukubira tooki mu omwaka ye nga bwagulabye general okuva gye twatandikira n'okutuusiza ddala olunaku olw'eggulu wesibe birika ekomewo tovaawo. Weewaawo mbaniriza nnyo munansonyiwa kunuza sound yatutawanya nerooza weewaawo eri very clear ojja kweta ku mukuto gwa Facebook ne Twitter
Yes, I can confirm. The sound is very clear. Nchali ne Honorable John Kenu Chams, the man, yagala kifo cha Rubaga South, mu kikole gwango olukulu Dean Boa Sava sakone Grace Kenya songa zetunako za mwaka 2020 nga bwe gutambudde sako n'okussa focus obo bwanga bonna okuboolekeza omwaka 2020 mugumu biki ebisuubiro tutandikidde okuba kulaba n'okutegeera mwaka 2020 nga bwe gubadde muganda wange Dean Boa Sava we nakomye ng'okyatuwa preamble yo nga bw'olabye omwaka 2020 era ajja kusaba ogende mu maaso. Twawunzise nga nkugamba nti poliisi yeeridde empanga eyokubeera nga n'ebitongole ebirala ebyokwerinda nga balagajjalidde obuvunaanyizibwa bwabwe bwabaweebwa okukuuma bannansi nga balina kubeera ku bunkenke okusobola otuwa emirembe abantu ne bakubibwa ne battibwa ate abakulembeze ne bavaayo mu ngeri ey'okubalaata nga bw'olaba muganda waffe Zebra Senyange bwe bakazaako eryammando bamukubye wano amasasi mu misana n'attibwa. President n'avaayo n'akikkaatiriza bulungi nti abamukubye batongole byakwerinda n'akubiddeko ne mukyala wa Kasimu okitegeera kuganga balinga abaga nti kyabulijjo ekyo enteeka esobola okujja n'ebojja ku binyeebwa ebyanikiddwa mu lujja ekyo kitegeera kati ekyo bw'okiteekaawo bwe tudda ku bulwadde buno obwamunaabya mu ngalo coronavirus ekyo kibadde kyakusoomoza kunene nnyo naye ate ne kituleka nga kitwanisa obuziina bwaffe mu ngeri etya nti abanaku n'abanaku bonna abali mu ggwanga lino ndowooza gwe guno omulundi ogwali gusookedde ddala bukyanga gavumenti eno ejja mu buyinza mu mwaka gwa 1986 okulaba abantu we babeeredde mu kye bayita collective effort nti twekembekembe ng'abafiiriddwa ku kyalo Honorable leeta yaawo akawunga k'olinawo Bukenya leeta ebijanjalo by'olinawo tudduukirire ffenna abatalina n'abalina bakole ki bafune ekyokulya naye ate abasajja ne bataswala emmere ne bagibba abantu gye baagaba okuwaayo abantu abasinga tebaafuna mmere nalaba ku bitongole ebyaleeta omuceere gwalaba bagugabawo kyere nange siraba bwe bagugaba ebitongole ebyaleeta butto sukaali biki bikyo biwaayo gwalaba babigabawo ate nendabako n'abayimirira ne bagamba nga speaker wa parliament n'agamba nti abasajja baaguze amata amakadde ge baleese ne bagabira abaki nze nkola mawulire ga byakunoonyeza sometimes njogera ekintu nga maze ofuna information yakyo nafuna ku bifaananyi ng'abasajja poliisi erina emukono awo waliwo omusajja yasuubula omuceere gwonna gwe baleeta okugabira abantu n'agukwata n'aguteeka mu warehouse emukono awo ng'agutunda ate gusuubuza guguza baki bantu poliisi negenda nawo nekwata n'omuceere bulungi nnyo negutikka ku mmotoka neguleeta nekoma mu kkubo nga bagiwadde obukadde 10 omuceere negubula tegwatuuka ku poliisi tegwaddayo ne wali oba okitegeera kyenkugamba ekyo n'okiteekaawo eddagala lya covid lyazze nenze ndowooza baalireetedde bagagga munaku kyagenda okusobola okugula doozi eyo enebeera mu bbeeyi eyo nga tasobodde nagenda kwekebeza ku mitwalo 15 gye baateddewo zensuubira mu mbeera efaanana bweti eggwanga lyali badde ligamba nti kubanga obulwadde obwo bukyali tu tekiniko ku bantu ba bulijjo butegeera baali badde abantu babakeberera bwereere kyekyetaagisa okuwaayo ssente nga tumaze omwaka mulamba abalina bizinesi baziggalidde buli kimu kyonna amabanja gali mu bantu waligambye bugambi nti abantu bagende bakole ki kubanga tulina mu bajeti bayisaawo bajeti ey'ebigwa bitalaze bw'obanga tosobola kwata ku ssente zaffe zetukuŋŋaanyize za NSSF z'otutema buli mwezi ne ziterekebwa kwata kale ku ssente ezo otuyamba otujjanjabe oba ojjanjabe bakadde baffe ekyo nakyo kyagaanye okitegeera kakati gwe ng'oŋŋamba nti mwaka 2020 abasajja bagukozesezza nga kwegamba akayitiro ak'okwagala okuyisaawo ddiiru zaabwe nkusibirawo njogeredde wano siringa prophet of doom anything can happen from now olw'okutya okulonda kwe tugendamu kubanga politics ono yazze n'agenda asanga ekirwadde kino kati bannakigwanyizi ne bakikozesa gwe ŋŋamba otya nti ogadde district 16 obutagenda kulonda oba kubayo campaign kyokka ng'ate mu bumyufu bwa NRM bwe bwali bukubibwa oba bwonna obubaddewo ebitundu ebyo baakubayo campaign kiki nnyo kyowatiddeyo essaawa zino nga wayongezayo n'okwongezayo akamyufu ako n'okwongezaayo paka okutuusa lwekaakola ki okusimba mu mugongo lwekaakubibwa mu mugongo ng'ate abantu baali no muntu ku muntu
akakiiko k'ebyokulonda bwe kaba kaatula ne minisitule y'ebyobulamu ne bakkaanya nti ddala kituufu okulonda kusobola okubaawo kuba abantu baalaajana ne bagaba bwe kiba nga tekisoboka bakwongezeeyo bano ne bagaana okitegera kati balina kuguma bugumi nze gambe essaawa yonna bayinza otuzaayo mu lockdown ey'okubiri bw'oba ng'osooka kuŋŋamba nti kakati ebitundu ebyo tetugenda bigendamu kati bagenda tuzaayo mu lockdown ey'okubiri either nga tetunagenda kulonda oba nga tumaze okulonda ekyo kisuubire ekizala ekikutte omubabire ennyo byebyobufuzi okuba nti abantu be baali tebasuubira kuba b'amaanyi ti ate bazze ne babeera b'amaanyi bukyanga gavumenti egaya opposition ku mulundi guno egiwuliddemu okitegera wabasajja bano nze nkuze mbalaba nga boogera mu byobufuzi is the only man gwemanyi nti ayimiriddewo ebbanga lyonna n'ayimirira n'ayogerera ensonga gy'ayimiriddeko n'agyogera n'agiggusa nga teriimu amukoze eki naye olwaleero boogedde ne babawulira bino byolaba kutya buno eggwanga ligenda abasajja batutte ebibira byonna ebyebugoma wali eri ne batusiba abamawulire bannaffe bonna babasibyesibye lwa bibira ng'oŋŋamba nti omwaka gubadde gwakuzannya abaana baffe tebasomye omwaka mulamba president alga nti bannaffe twajjira mu buyinza 85 awo tewaliwo okusoma oba kitegera ebintu ebisese Uganda bingi ebitasoboka walala wano bisoboka omusajja mu parliament information akalase mwamara kwa badde otandika nogamba yagambye mbutugenze maaso economic growth nabakyeyo nga wetwogerera ebbanja lya elyensi yonna erya Uganda statistics za Bloomberg ligenda mu 55% to the GDP kitegeeza abachina very soon banatera okutumba umbako by mortgage okisegera agati ensonga endala gye madege n'okugamba nti bw'otunuulira embeera nga bwezeefaanana n'ebiriwo kakati ebigenda mu maaso kkiriza obagaana twandibanga twajaganyizza okuyingira 2020 ngera bwe twajaganya okuyingira 2020 naye tuli mu kaseera akakati abaga ak'amaanyi ennyo gyetulaga wabinnya ate obwavu kugenda kusinzira n'okusingako we bubadde olwaleero wabaddewo ndoza okubagana obubeerawo bannamawulire okubeera nga reporting on COVID-19 saako kankigatte wamu saako n'okureportinga ku byobufuzi bigenda maaso mu mwaka 2020 bannamawulire tusanze buzibu ki era mu maaso tugenda okubeera nga tubwanganga butya okulanga COVID-19 nzijukira muganda ffe Kazibe Bashir Mbazira investigative of course gye yakolanga agenda malwaliro agamu nga tubamuwa stories amuga ffe tetuli balwadde bakola kyate batwanikanga cases biki nagenda mugundi nzijukira naye kenyini nakola gundi yali yakiruddu omukyala gwe bassaako case yasookera ddala nawaga nti afudde COVID-19 biki nenjiteeka ku mukutu ne baagala okumba obi naye ogenda okutuuka maaso nga ddala kituufu omukyala yali agenze kufa bintu birala nnyo byafa namusa COVID-19 njo kweta ekintu ekyo tubannamawulire okuripota ku mawulire aga COVID-19 n'ebyobululu bitwetedde nnyo obuzibu kati kwashe ojogerako kyaddiini buli lwobeera mu ggwanga nga obutiitiizi bwenkanankana obwannakyemalira ebibiri ebyo bwe bitambulira wamu gubula asala sawa ya leero waliwo ebyobufuzi bingi ate nga balowooza nti fe abamawulire ffe tuleetedde abantu abalala okukola ki okutegeera kubanga Bukenya ng'ono ajja kuba alina ensonga gy'alaba ng'agiraba naye nga alina ensonga ezimukugira ogikola ki ojjogerako lukyamuzi ng'ono afuna ensonga olwa omukutu ogwampeera asobola okwogera ku nsonga kakati omuzibu ne gubaawa nti bakama bafe oluusi be tubadde tukolera bamukubira bukubizi kasimu ne bamugamba gwe ojja kugira bw'olabika oyagala license yegende nagamba ekyo tekyogerwako bwe bwoba ontunuulira ng'olaba abantu basomesezza kyenkana ki ku bulwadde bwa korona okusomesa kutono nnyo wabula embeera eriwo yakutiisatiisa si kusomesa yakutiisatiisa kati mukubeera nga mukutiisatiisa okuliwo kireetedde okubeera nti wamawulire bwagezaako okwagala okulaga ekituufu nti kyekino ekirina okuba nga kikolebwa kati ate waliwo bano abali mukubbira mu kintu kino ekiriwo
buli lwolaba wano nga waliwo ensonga egenda mu maaso abakungubaga baba weebali naye ate n'abeeteeseteese okubba ebintu by'omufu babeera bakola ki weebali kati ababadde mu kubba ensimbi za covid babadde bangi buli lwogezaako okulaga abantu nti ya covid bannanga abadde ali bwati ne bwati ono ali mu kutya mu kubba yasooka okugamba abo nno bali mu kulabula abantu batandemu ebyobufuzi bagamba covid takola ki taliyo naye nga ate tenabaayo omukutu n'ogumu wa mawulire agamba nti titulina covid kituufu gyali naye engeri gye bamukuttemu mu Uganda si yeesaana okukwatibwamu weewaawo nja kujja bamutabiseemu ebyobufuzi bingi kati n'otuka okuba nti owamawulire atuuka n'okuba nga naye asoberwa kyagenda okwogerako nekitagenda kwogerwako kubanga gwe bwe ngamba nti nno buli afudde mu kiseera kino afudde covid okitegeera kubanga kati nze ndaba buli official wa gavumenti yenna abadde afa mu kiseera kino tafudde bulwadde bulala afudde ki covid kale mukama katonda abawumuze nga bw'abawumuzizza naye ekyebuuzibwa embeera etuuse okubeera ng'efaanana bweti ssente zonna ezaayisibwa ebintu byonna ebize bigambibwa nti azi zino zigenda kukola ku kino zino zigenda kukola ku kino zaakoze lakawe tugenda okujja ddini of course okuba tochi mu accountability ffe nga bannamawulire tulina okukola okubeera nga tucekinga abantu bano ngenda kujjawo ewuwo era otuwe ku investigative ezenjawulo zizookola kanziyewo Grace Bukenya ebyokwerinda omwaka 2020 byosinga gwe okubeera nga otunuulira nnyo naye ate kigaana nakubeera nga ompa ne ku birala byolabye mwaka 2020 tutandikirawo ebyokwerinda obirabye otya na biki ebisiza okukolera omwaka ogwo the good and the bad 2020 gubadde omwaka ogw'okusoomoozebwa gubadde gujjuddemu ebintu bingi nnyo naye okusingira ddala nti okulumbibwa kw'ekirwadde kino kwateeka panic ne confusion mu societies zaffe naddala abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo abamu ne bava ne ku mulamwa okwawukanako ko n'abateesa abalala nze nja kugamba nti waliwo ebikoze obulungi ate era waliwo ebiremye ate era waliwo ebibulamu ebisobola okutereezebwa mu sekita y'ebyokwerinda emyaka 2 emabega mbadde ensoma olwaleero nendaba nti crime rate ey'omwaka guno ba ebadde wansi nnyo emisango egivuddeyo ennyo egiraze egirinnye waggulu ate emyaka gite gibadde nnyo waggulu omwaka guno emisango egyekuusa ku butabanguko bw'omu maka domestic violence ba ebadde nnyo ebadde shootinze nnyo ate nga emabegako wali robberies zibadde nnyingi nnyo naye tukizuula oluvannyuma nti olw'okujja kw'ekirwadde kino n'okutangira entambula y'abantu olumu kibadde kisaze ku bakyala kimpadde okuzza emisango egy'ekikabwe ekyo. So tosobola kugamba nti the security has registered success lwansonga ntubaddeko mu lockdown olwa kafyu tosobola kubeera nga oyogera oti simanyi oba kiba kituukira kiba kituufu olw'ensonga security etaaga kuwa credit kiba kituufu olw'ensonga nti nabo babadde n'omukono mu kintu kino weewaawo waliwo ebirumira naye babadde n'omukono gw'amaanyi nnyo nga bwolaba olwaliwo kati bwoba otambudde ku nguudo kati ez'ekiro checkpoints kweziri kuliko abalungi kuliko n'ababi kati ekyo tulina okukiwa credit abalungi wawe bakoze obulungi wa bannayuganda we baganyuddwamu twabadde tutandika okwogera wano Mr. Wamala wayogedde ku bibaddewo mu ba LDUs kituufu waliwo ebyali birumira naye bekikwatako nabo era oluvannyuma ne bakiraba olukakkana nga babazizzaayo okwongera okubabangula basobole okutuuka n'omulembe mu byonna nja kutunulamuko okufa kw'abantu kwe twandiise nti okubaddewo mu butanwa okubaddewo mu bugenderevu okubaddewo with impunity n'obulagajjavu kakati nja kutandikira ku kino ekibaddewo ennaku nga 2 ekyemabega Zebra Ssenyange Mukama Katonda amumuze emirembe akikoze bubi okujja mu kaseera kano buli obulamu bwa munnayuganda bwonna bwa NUP oba wa CP oba wa NRM bwa mugaso nnyo
naye nti ebimu bibadde bireeterwamu empulunguse entono eziri mu byokwerinda nga bamu bakikola obukugu nga bubulamu abalala ne bakikola mu bugindirivu abalala ne bakikola nga tebalina nsonga gye basobola kukola ki kuwa. Nze mabegako kawo myaka nga 2 emabega 3 nali victim mu nsonga ezimu ezefaananyirizaako nti sometimes security officers batambulira ku information ba-actingira ku information ne bata-actingira ku intelligence kubanga intelligence that's processed information then oluvanyuma n'okola ki bwe tugamba nti gundi ono akola ekintu bwe kiti obusobozi weebuli obusobola okumusanga mu kikolwa okusinga okumujja mu nnyumba oluvanyuma lw'ekikolwa oba tukoze dita. Security organs mu Uganda zisinga nnyo okugendera ku intelligence oba information. Kakati ezimu oba olumu oba abantu abamu as individuals batambulira ku information kinzandisenga nti oba onga olugambo olw'okumizigo kigambibwa okitegeera nga tebasobola nti olugambo bwe lujja filtrate kinoonyereze react. Kakati obunafu obwo bubaddemu mu 2 naye ku ludda olulala bambi nabo bakoze tukkirize bakoze ebibalemye naye bye bakozeeko babikozeeko njaga mu Uganda obulimu bye bakozeeko byokiriza bye biriwo. Kati ekisooka kya byonna okutuyisa mu muggalo guno gwonna nga bw'obadde ogulaba ebibadde bisobola okubeerawo okuttattanya ekitiibwa kya Uganda oba ekifaananyi kya Uganda ku bintu n'obulamu bw'abantu byandibadde bingi nnyo olw'ensonga nti abantu abamu batambula ne baleka amakampuni ne baleka amaka gaabwe ne baleka ne cases ezo zibadde minimum okusinziirako ku myaka giri egikoze eki egisimu. Nze olumu kati awo mbaako ka credit ne ngamba kino bakikoze babaddewo kati for instance okujja olwali mbaddeko emulago ku covid ward nga ndaba ate civilian doctors tebaliwo naye nga ndaba ate abasirikale bangi nnyo nga bawadde obulamu bwabwe n'okukwata abantu kuki n'engalo okubasitula. Kati ebintu ebimu mbawamu credit wano ne wali naye ate era ewalala netukonda nga kati nga bwe nkugambye ekyo nti era ne mu mwaka kati ogwo guyise mubaddemu ekifaananyi ekikyamu era ekyomusirikale yasiwusa empisa nakuba family. Kati ebyo byonna okujja kukye tubasaba nti bano abasiwufu b'empisa bagezeeko nnyo okulaba nti bababonereza ate bannamawulire babateeke ku mwanjo okutuusa ebifaananyi ebyo oba okutuusa amawulire eri abantu nti ono bwakola ekintu bwe kiti kivaamu bwe kiti naye amawulire abantu tebagalina. Abantu abamu bazza emisango bwe gito ne batambula butambuzi ne bagenda bugenzi. Kati mu 2020 ebikoleddwako abasajja bano bibaddewo n'ebibalemye nebibalema n'ebimu nze luli naliko ku talk show neŋŋamba nti ate bakama baffe mu security ebintu ebimu basooke baliwo okujja okwogera kubanga olumu oyinza okujja okwogera n'osajjula. Very good. Awolaga walunyo nyaga olage impact ya communication oba okwogera ku speed nga tebafumitiriza information lumu nefuma ddala kitufu omuntu yasoma public relations nogamba nzo okubeera nga this wasn't professional communication olumu mu bitongole binene erese esajjusa oba erese eretedde ekyembeera okusajjuka. Kati era bwe obunafu obubaddemu obutonotono naye kyemmanyi ate basobola okutereeza nti waliwo di owokwogera ki ekyokwogera nabaani bogenda okwogereramu. Wabaddewo abantu abasooka empisa emabegakaawo ne baziba enguudo ne bookya ebipiira ne bakola batya naye bw'obanga ozze okubaako ky'oyogera nnyonnyola abantu obasomesa rules of engagement
kitegeeza ki lwaki amaanyi gano deadly force gakozeseddwa mu kifo kya reasonable force abantu bategeere bulungi okusinga nti ate okujja statement eziba zifulumye olumu ne zirumya abantu bano oba ne zongera ate okubamalamu ki amaanyi weewaawo waliwo ebitatambudde bulungi kati nga bwolaba incident eyo yaliwo ey'okwekalakaasa bintu by'abantu ne byonoonebwa naye ate era nze nzirayo nti mu rules of engagement obusobozi gavumenti yene ebulina ebusobola okukwata abantu abo okuba disablinga nga tetebatidde weewaawo bw'oyogera ku bintu ebyo nga disabling tugenda mu nsonga z'ebikwenda kye twandise crowd control methods ba crowd controlling ndowooza gavumenti yange gyenzikirizamu ekyalina obuzibu bw'amaanyi nnyo mu nsonga ezo nti bw'oba olabye amawanga ag'enjawulo ku mikutu egy'enjawulo gye tugoberera CNN, Al Jazeera, BBC, Fox, whatever abantu babeera mu kwekalakaasa n'olaba nga ne tiyagasi olumu alwawo nnyo ng'olaba bakozesa nnyo physical like emibiri gyabwe tiyagasi agenda okujja nga era si wano mu Uganda crowd control okutunya mwaka 2020 have we succeeded oba security agencies zikyalina obuzibu kakati waliwo ko step bwetutuuse mu kulaba okwange kubanga mbadde nsavinzeeko ebweru nenzijjako ne wano naye waliwo bintu bingi nnyo byetubulamu kati for instance nze waliwo ekintu kyenneewuunya ennyo naliko okweka bulumu nga waliyo okwekalakaasa okwo abasajja ku section yemu nga kuliko chaplain nenebuuza ate omuli emyoyo ate anoonya ki mu bino katutandikira bwe tujja okutegeera kiki kyategeeza so nkole ku nsimbi bwe tukomawo okwongera okuba torch actually digging into the matter okwongera okutegeera ab'ebyokwerinda engeri gye bakwasaganyamu ensonga zaabwe crowd control saako n'engeri gye balina okubeera nga bamaaningamu obujagalalo ebintu ebiringa ebyo saako n'engeri gye balina okuzza embeera mu nteeko n'ebirala byonna ebigwa mu kkowa eryo eri ebyokwerinda katukomemu kino ekidda kutuvaawo